ngera motagingira abantu berwenzururu ngira motagingira abantu berwenzururu bakabaka barwenzururu abereko wano then tuleka tusimbule video bulungi obulango buli bubiri bokka then tuleka tukole ki then tuleka tusimbule ebisigadde tujja genda tubigaya mpola video yali obanga oyina obwongo butono nnyo jesonywe video lwali obanga oyina obwongo butono nnyo jesonywe ya akalanga kasoka okusokera nga siragina kalanga kasoka anjala kusoka ko baza comrade mwenna abogerera enchuka chuka ba national platform mwe bali nnyo buli mwogo abogerera enchuka chuka ngero chimanyi mu struggle wenkana kana n'abalala we bali nnyo muri mwogo bwenvao ngenda kubaza obukulembeze bwa chapter eziri mu nsi yonna niyo okusingira ddala chapter ya Bungereza mbalamusiza ko ba comrade mwenna abakola muri mwogo nakalango kamwe akokubiri kakano kankayiseewo kale gowe nango yagala enchuka chuka mu Uganda ngera kutegeeza nti ekibina kyanna njagala kutegeeza nti People Power Stock National Platform UK batadde okubagenda kuddamu okukola okwekalakasa nga bakuyita free all political prisoners kujja kubeerawo ku Saturday ngena kuzomwezi 3 omwezi ogwokutaano omwaka 2025 kutandika sawa 4 ez'okumakya mpaka sawa 10 ez'ekitundu kujja kubeera ku Uganda High Commission Uganda House 5839 Trafalgar Square London WC2N 5DX free all political prisoners endagiryo nga buli jonji bawa mujimanyi bulungi nnyo sagala gibaddiramu ekiwayi ky'abakulembeze ba national platform ekiwangalira Bungereza ne People Power bakutegeeza nti batadde okwekalakasa okufundikira omwezi guno gwokutaano kujja kulanga nakuzomweza 3 olunaku lwa mukaaga sawa 4 n'ekitundu ez'okumakya komekerezebwa saa 10 ez'akawungeezi mujja kubeera ku embassy ya Uganda mu kibuga London endagiryo mugimanyi bulungi nnyo akalango kekano so ab'Ebungereza akalango kamwe nkasomye omulundi ogusooka kano so mwena mubeereye bulungi nnyo ku lunaku olwo temujja ng'okwo bwe malaako kano ke South Africa. Alright, kasoma bwe kati official NUP chapter South Africa welcomes His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Scheduled on 18th of July 2025, it will be Friday, venue Johannesburg. On 19th of July 2025, it will be Saturday, venue Umtata EC. On 20th July 2025, it will be Sunday, venue Cape Town. Protest vote Ash Black Thursday UG. Bakutegeeza nti abakulembeze ab'ekibiina kya National Platform n'ekiwayi kya People Power bagenda kwaniriza omukulembeze omulonde ow'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ggwanga lya South Africa era enteekateeka bwete bwetambudde bakugambye ngenda kuzomwezi 18 omwezi ogw'omusanvu lujja kuba lwakutaano bajja kuba baaniriza omukulembeze mu kibuga Johannesburg. Ngenda kuzomwezi 19 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2025 lujja kuba lwamukaaga bajja kubaaniriza omukulembeze mu kitundu kye bayita Umtata isi ngenda kuzomwezi 2 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2025 lujja kuba rasani bajja kubaaniriza president mu kibuga Cape Town ne bagamba nti protest vote 2026 Black Thursday UG naako akalango kaabwe keeko then tulyoka tugende mu maaso ne video y'olwaleero. Alright, nga bulijjo mbatumidde nnyo mwena baagala program zange zonna ngenda bawa ekigulalo gikyaleero ekigulalo gikyanjala kigere ku bannayuganda mwenna era njagala kibakwateko buli omu gy'oli mulina bye mugenda okukola embadde temuwuliranga naye njagala mbibawe mutegere bulungi nnyo lwaki atamanyi gy'ava wattu tamanyi gy'alaga oba atamanyi nsibuko ye wattu tamanyi gy'alaga ng'omuddugavu ne bw'olitambula n'obuneesi eno olina okitegeera nti oli muddugavu ebintu byonna by'otambuliddemu ebbanga lyonna bukyanga amagulu meeru beesogga oluka lwa Africa baatukyusa endowooza ne batuggyako okutegeera kwaffe ne batwalako obuwangwa neno na buli kimu kye twali tukkiririzaamu bo ne batulekera ebyabwe bye tusinza okukirako ebyaffe bye twali tumanyi so nga ate bw'ogenda munda okunoonyereza ku nsonga zino nga weefumiitiriza wattu ogenda okwezuula nga bakuleka mu bbanga nga tutegeera kati mu kigulalo gikyalengera kutegeeza muganda wange lwekaddugala ali eyo naddala munna Uganda gy'oli ngenda kusaba weezuule ng'obudde bukyali mu kigulalo gikyali waki njagala weezuule atamanyi gy'ava tamanya gy'alaga atamanyi nsibuko ye era tajja kumanya wa gy'alaga atamanyi byafaayo wattu tajja kumanya bigenda mu maaso
mu kigulano kyaleero. Mukimanyi bulungi nnyo nti anaakulyako enswa akugamba toli omulalu, anaakulyako enswa watu akugamba nti toli omulalu. Lwaki toli omulalu? Kubanga aba akugoba ye amale azikavule akote gwogende nga toyina ky'osobodde kuzza eri mumwa. Lwaki? Muganda wange yonna gy'oli, oba oli Muganda, oba oli Musoga, oba oli Munyoro, oba oli Mutoolo, oba oli Wamamboka, muganda wange nkubulira bulungi nnyo. Ffenna mu nsi muno buli famire erina ebyafaayo byayo, era buli famire erina empewo. Kye tuyita empewo, ez'empewo ezitukuuma ffe nga bakaddugala. Naye abazungu bajja mu magulu meero batuleetera eddiini zaabwe, wattu baatuggyako ebyabwe. Naye ennaku zino gye buvudde katono kasita abasajja bana ba Pentecostal Church be tuyita abalokole bajja ba born again. Ne batandika otusiba obutambala ku mutwe nga balowooza nti basobola otutwala mu ggulu nga nina bugisimufungize so nga ate nabo beetaaga kusabira. Lwaki? Muganda wange gwali eyo njala kugamba nti tosobola kugumya mbiro, tosobola kugumya musango mbiro n'okugumya mbiro n'ogenda ogenda gumalako era omala ne bakwata n'ogenda n'owooza otya. Wali otuddekawo ne ofumitiriza nti abantu basinga obungi beesiriwazanga abafuka banaaba nti gonna mazzi so nga ate waliwo enjawulo. Lwaki? Abantu basinga ekintu kitono nnyo kimulina okukola okubeera mu nsi obulungi. Bagamba genda osabe. Nga Bayibuli bwetugamba nti ataakole n'okulya taalye. Ogenda n'osaba, bw'omala okusaba toyina ogenda okukola. N'ebyo bannaffe bagamba nti saba nnyo, Katonda agenda kukyusiza embeera. Lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde, Katonda ayamba yeeyambye. Ompulidde bulungi nnyo? Kati muganda wange eddiini z'abalokole bwe zajja n'enkola egamba nti gwe gundi musimanyi oyina ebisiraani, oyina embeera gy'oyitamu biki. Naye kirabika ewammwe mulina ebibbo by'abalongo, mulina lubaale wamuleeta ensawo ensawo ya lubaale tubyoke tukusabire empewo zikuveeko. Abaganda bangi babatumye ne mukola ebintu ebyo. Naye olwaleero njagala kubuusaamu ekintu kimu. Ebibbo by'abalongo, ensawo ya lubaale nga bwe tugyogera ffe Abaganda, eryo libeera tterekero nti empewo bw'ozeetaagidde by'ebintu by'okozesa okuyita empewo. Kiringanga ggwe mu nju mw'osula nti enju osulamu nsule ne bwekwata omuliro nga toliimu gwe omuntu osigala era osobola okuzimba endala. N'olw'ensonga eyo gwe bakutuma ensawo ya lubaale ne bakutuma ebibbo by'abalongo obitwale wabyoke, baba tebookyezza mpewo zo, baba tebookyezza lubaale wo, bawookyezza ebyo lubaale byakozesa okumuyita okwogererako bw'okkubuulira, lubaale yasigalawo. Era baba tebalina kye bakoledde ogwo okutola ebintu ne bookya ebibbo by'abalongo oba ne bookya ensawo ya lubaale. Baba tebajjeewo mpewo ezo kubanga empewo zibeera mu bbanga. Lwaki? Njagala onoonyezeyo omuntu omu eyali akutte ekibbo ky'abalongo oba ensawo ya lubaale n'agitwala ew'omusuma ne bagikumako omuliro, n'addamu n'atereera nga bwe bamusabira, oba empewo ne zimuvaako oba ne ziva ku famire ye ne zigenda. Olwaleero njagala ofune enjawulo ku kintu kino. Njagala oleetere omuntu omu yakwata ekibbo ky'abalongo oba ensawo ya lubaale owa famire yaabwe n'amukwana n'amutwalira abalokole oba ewantu wonna muba mwokye. Bwe bamala omwokya njawulo ki gy'aba afunye? Kubanga tebamanyi bano abantu. Empewo oba lubaale abeera mu bbanga, tabeera mu nsawo. Ensawo oba ebibbo by'abalongo bikozesebwa mu ngeri ki gye tuyitamu n'okwesaanya eri empewo ezo, naye ng'empewo zibeera mu bbanga era zina we zeesigama. Y'ensonga lwaki zibeera n'entebe ng'omuntu kwe zirinnya ne zoogera. Njala kubuuza, kwe yali atutte ebibbo by'abalongo wa pasita n'obuga ne babyokya, wattu okuva bayokya ebibbo bye wakyukamu, okakasa empewo zaakuvaamu, okakasa bayokya ebibbo bye wagaggawala. Gwe yatwala ensawo ya lubaale ne bagyokya, okakasa lubaale yakuvaako, lubaale yava ku famire y'ewammwe, lubaale teyabavaako olw'ensonga lubaale empewo ate ebeera mu bbanga, tebeera mu nsawo eyo. Ensawo nga bw'omanyi ensawo oba ebibbo by'abalongo bye bifo mwe tukuŋŋaanyiza ebintu ebikozesebwa nga tukowoola okuyita empewo ezo, z'empewo zibeera mu bbanga. Y'ensonga lwaki bakugamba nti weeyisanga empewo nakyeyitize gyeruwa. Mu kigulano kikyaleero Abaganda bwe tuba tugenza okukowoola empewo nga batereeza lubaale, munnange embuutu zivuga. Embuutu bwe zivuga, empewo zitandika okujja ne zirinnya ku mitwe gy'abaana abali awo, era abasinga obungi mutegeera nti mulina empewo. Naye mu mpewo ezo ezijja mulimu eza famire n'ezitali za famire.
kati empewo zina kyeyitize munnange eyinza okutulako neyogera byeyogera ng'abawuliriza abaliwo baga nti endabika si yaffe. Mulimu n'empewo ezijja nga zikasiru nga nazo tezigenda kwogera. Omuntu empewo nemulinya naddawo neyemagaza neyeemoola ne bamukaka ayogere nga tasobola kwogera. Bamukaza akaze nnyo nti owaaye go waffe owa ekiva mugaga nti nange mbadde mpita ayita wano nensanga ng'engoma nenga kantuleko wano nenga siri wawano oyo n'agenda. Kitegeeza nti empewo ziba mu bbanga, ezimu zibeera mbibira zibeera ku ttale nga bazisibira eyo. Kyovola nti bwemugenda okukuba engoma buli mpewo ey'ekika eza famire zitali za famire wabula abamanyi okubuuza n'okwetegereza ensonga bazuula mpewo ki entuufu n'etali ntuufu. Kati gwe Kabulaza tokwatanga ensawo ya Lubaale n'ogitwale wa pasita mbw'agyokye Lubaale akuveeko. Eyo era Kabulaza ko tukwatanga ebibbo by'abalongo bituutu wa pasita babyokye nti balongo bakuveeko. Eyo era no empewo oba ebibbo by'abalongo ba Lubaale tosobola mwocha bwocha bintu ebikozesebwa oba ebintu ebiyambiswa mu kukowoola n'okutuuza empewo zo tezibeera waawo. Kati mugande gwe badde alino nga nsimene natutte ensawo y'abalongo natutte ekibbo ky'abalongo nabyokyeza natutte ensawo ya Lubaale nagyokyeza. Togyokanga kubanga Lubaale abeera mu bbanga tabeera ku bibbo ebyo tabeera mu nsawo eyo. Kati muganda wange tebakulyanga nsente mbongenze wa father asabire Lubaale mumuwe no oba twokya ebibbo tebakulya ssente zo. Lubaale tabeera mu mbugo, Lubaale tabeera mu bibbo, tabeera mu nsawo. Era gwe abitwala n'obyokya oluwadde simanyi abapasita simanyi ki omala biseera. Ensonga lwaki nkubuuzizza njagala nte famire y'omuntu omu yatwala empawo zaabwe ne bazookya n'afuna agaggaalo bane yaterera oba yatwala ebibbo by'abalongo n'abyokya ye n'agaggawala taliyo kubanga psychologically tumanyi nti empewo zibeera mu bbanga goza ensawo gye watuteyo ekibbo mwembeera empewo z'abajjajjaabo oli kafu era muzuuke ng'obudde bukyali. Tuvuddewo kigwa lugi nkimaliriza. Ayina obwongo tegeera atalina bwongo sigala nga bwoli. Alright. Kati mbutongole video alere etandise nabagambye it's a special edition ya Sunday. Njagala bategeeza Mr. President manyi otudde Secretary General bano ba Parliament ba bloga betukola omulimu gwogumu ne mu bannayuganda mwena njala musale video ya leero buli muntu agifune etambule. Njala kusaba comrade yenna ng'oyogerera enkyukakyuka nga oyogerera enkyukakyuka ng'oli bloga. Waki nkugamba ng'oli bloga? Bw'oba olina social media platform Facebook, TikTok ne Twitter ekintu kyonna ky'owandiikako bakiyita blog. Gwakiwandiisako bakuyita bloga oba akyogeddeko mu video bakuyita bloga. Ompulidde bulungi nnyo. Ky'owandiisa bakiyita blog. Kyoyogedde oba kyoyogedde n'okiteeka bakiyita blog. Gwakikoze bakuyita bloga. Kati ffe gwe mulimu gwaffe. Katulo njala bategeeza mulire ekintu kino lwaliro mmanga wano. Ngenda kusaba mu ngeri y'enjawulo nti eyeeweeza omumbago bazikuba mu video ya leero. Nze simanyi bangobera simanyi bungi bwabwe simanyi gye muli. Ngenda kusaba ayina ekibanja ku Twitter, ayina ku TikTok, ayina ku bwenyi bw'ekitabo mu WhatsApp group. Bw'obanga oyagala enkyukakyuka mu Uganda ng'oyagala President of Robert Kyagulanyi Ssentamu, ngenda kusaba for the sake of national platform and President Robert Kyagulanyi Ssentamu osale video eno ogitambuze bw'omala ogisalasala. Ngenda kusaba okoleyo ka video ka dakiika 5 nga koogera ku byafaayo bya Museveni engeri gy'azzaazanyamu eby'obufuzi ng'asiiga ettoomi abamuvuganya ng'abasibako obuyeekera obutemu obubbi ye ng'ayisaawo ekikye. Nkiddamu nkusaba nkolereyo ka video ka dakiika 5 bakaba ka dakiika 3 ng'ojjukiza ensi yonna nti Yoseri Nyando Kihabulwa abadde akoosa system ya blackmail divide and rule okuddugaza amanya g'abantu abamuvuganya ye n'ayisaawo ekikye. Lwaki? Diversions nyingi ziri ku social media. Mpitirivu nnyo. Naye ffe tetugendayo. Twakosetenga mu struggle. Era kyovula mbagamba nti omuntu oba agenda okwetuga wattu tomuyingiriranga mu ddembe lya kwetuga omulekanga ne yeetuga lumu n'afa kubanga abalaba basigaddewo ayina ensokola kyagenda kwetuga. Tokanganga muntu agenda kwetuga omulekanga ne yeetuga. Banyabo ne basibu okusinziira ku information gye nnina gye ngenda obbatera olwali buli omu ogenda kutya. Nesaagala otye nnyo
ngomaze okukola ekyetaagisa kyekirwa. Nsaba omuntu agenda okukola video mu Lunyolo ng'eraga obubi bwa Museveni n'obukodyo ow'ekiyeekera bwasiga ettumbi abamuvuganya n'abasiba. Nsaba okole video mu Lunyankole, mu Lusoga, mu Lunyolo, mu Lukaramojja, muzisaasanye nga zikola ekintu kyekyo mu message mu different language, muzisaasanye wano wetulaga wabi. Lwaki? Ebigenda maaso lwaliro byonna byemutanalaba tukubiriza abantu ogenda okwewandiisa okukyusa bagenda okulondera okufuna endangamuntu tugenda mu protestive vote. Naye protestive vote ng'ogitadde waliwo enteekateeka enyenderere okusiba obuyeekera ku kibiina kya National Platform, okusiba obuyeekera ku President Robert Kyagulanyi Ssentamu, bamusibeko omusango gw'obutujju bamuteeke mu nkomyo n'ekibiina kya National Platform bakiwere nkiddamu. Waliwo enteekateeka namutaayiika Yoseri Nyandwe ne banne gye bateeseteese okusiba obuyeekera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya National Platform bamukwate bamuteeke mu nkomyo nga musiba bamufuna n'obwobuyeekera n'ekibiina kya National Platform bakiwere nga bakikola era kyatandise dda naye abasinga obungi temunakiteekako mulamwa buli wakitunuulidde. 1 saagala mufokasinge ku diversions kubanga ziri state funded mpitirivu nnyo. Njagala mufokasinga ku kintu kimu kyakutaasa president nakyo ekiddako. Tutandise. Orenda kusoma ziri 25 ezako ku mwezi gw'okutaano mwaka 2025. Tutandise bwe tuti. Njala otegeeza abantu bw'Obwakabaka bwa Rwenzururu mwenna njala bategeeza waliwo ekikolwa Museveni kyateekateeka okukola nga kyakyama. Naddala abasajja n'abakazi abawangalya mu nsozi ez'Obwakabaka bwa Rwenzururu nga mu mwagaano okukolagana ne Museveni ate nga mukyali ku buwangwa n'ennono. Njala bategeeza Museveni gye bujjawo katono agenda kubalumba abali mu nsozi ez'e Kasese mu Bwakabaka bwa Rwenzururu. Lwaki? Yakola okunoonyereza nga mu abantu ababeera mu nsozi mu Bwakabaka bwa Rwenzururu abali mu nsozi mwagaana okumwagala oluvannyuma lw'okukola ebikolwa by'okutulugunya n'okutta abantu mu Bwakabaka bwa Rwenzururu ate nga mulina amaanyi ag'obutonzi agafa ag'ekiddugavu. Yagezaako okujja okubasaba amaanyi ago mwagaana kati agenda kikola atya? Mu ngeri y'okunoonya engeri gy'agenda okusigamu ettoomi Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okusigamu ettoomi ekibiina kya National Platform n'okutiisatiisa abantu nga bulijjo bwakikola. Ntegeeza mwenna abantu abawangalya mu Bwakabaka bwa Rwenzururu naddala bali mu nsozi nti essaawa yonna temwewuunyanga ADF ebalumbye ate y'enywanda ey'esofeeri n'asitula copa gye tuyita ennyonyi n'ejja n'ebakuba bubi nnyo nga yakola nga defense naye nga ke kakodyo kagenda okukozesa. Nkiddamu abantu b'e Rwenzururu abali mu nsozi temwekanga nga ADF mbwe balumbi y'ennyanda ey'esofeeri n'akozesa copa okujja mbu abataasi naye ng'agenda bakuba bubi nnyo mwenna basinga obungi abasaanye okubanga excuse me kubanga mwagaana okukolagana naye era abamanyi nti muli bantu bazibu nnyo era kati abafudde nga bayeekera. So mbategeeza nti Yoseri ayagala kusindika bantu be bakozese obuyinza bwe mu ngalo balumbe abantu ba Rwenzururu abali mu nsozi. Ayinza osooka basindikira ADF ye n'amaani asindika ennyonyi n'esanya buli kimu kyonna ekiri mu nsozi olw'ensonga nti ye alina byayagala okuyisaawo. So mukitegere bulungi nnyo olwaleero mu abantu abali mu Bwakabaka bwa Rwenzururu naddala abali mu nsozi Nyando Yoseferi ekintu kino agenda kikola wadde akikoze ayinza okikola mu nkola endala. Ekyo mukitegedde kimu. Mwenna bannayuganda njala bategeeza okusinziira ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga ey'akafandalinga ejjali obukadde mwalabyeko ekifaananyi kya Gen. Katumba Wamala nga kitandise okupoppinga ku social media bamuwandiiseko stories. Mwakyegendereza mwalabyeko Gen. Katumba Wamala nga muzizza mu mawulire apoppinga ali mu uniform z'amagye ekibayita popping ekintu okujja nekigwa ku ssimu yo oba nolwa posti nga zitandise okujja Katumba Wamala mwakayivu. Mwalabyeko Katumba Wamala nga bamuleeta mu mawulire mu social media atandise okupoppinga ku social media. Mwamulabyeko? Yes, mutekuba mwamulabye. Kati waliwo enteekateeka namutayiika yeeno
Nyandwi Yosoferi akakolyo kabadde asigazza ka amagye naye akimanyi nti amagye abantu baagakowa tebakyagala amagye. Mbu ayagala kujjawo Diddigi afule omuntu gwaleetanga CDF omupya nkiddamu. Nyandwi Yosoferi mbu ayagala kujjawo Diddigi ku bwa DSCDF aleetewo omuntu omupya asobole okuzza omukwano gw'amagye mu bantu. Nenga frontliner General Edward Katumba Wamala ye frontliner basobola omukyusa nkiddamu. Frontliner ye General Katumba Wamala mbu baagala cause experience ye nga bwe yali mu police n'agatta police n'abantu ne baagala police bwe baagala okumuzza. Naye olw'okuba nti bwenzija n'embyogera at first basobola obikyusa so basobola okuleeta omuntu nenga very soon or later muyinza okuwulirako nti Nyandwi Yosoferi akyusizza ku kulembeze bw'amagye era kati alonze CDF ompya. Diddigi either ayinza omuzza mu kuduumira SFC oba ayinza omuteeka wantu wona nenga Diddigi ajja kuba kyalina full command ey'amagye ng'era akola ebikolobero mumpulire bulungi nnyo. Olwali ennaku z'omwezi 25 mwezi gwa Kutano mwaka 2025 bwe muwulira nti Museveni yakoze enkyukakyuka mu magye nga Diddigi bamutadde ebbali ne balondawo omuntu omulala nenga frontliner oba omuntu ali ku muguukirire ennyo ye General Edward Katumba Wamala. Bwana basiyo basobola basulirawo omulala. Bwana basiyo basobola basulirawo omulala. Ate ne group eri gye bagenda okuwummuza kubanga wiiki ejja tusuubira nti General Elweru ne banne abalala baasaba bonna bayinza okuwummuzibwa nkiddamu. Wiiki ejja General Elweru ne banne bonna abaasaba okuwummuzibwa n'abagenda okuwummuzibwa kifuba nabo bayinza okuwummuzibwa wiiki ejja kuba nga tewali kukola ki tewali kikyuseemu. Awo nawo tuvuddewo omanyi tugenda ku speed. Alright. Kati ekyo nkimaze katugende ku kirala. Omanyi saagala nnyo balwisa ku nsonga mbanje basoniddeko ne bugitegeera bulungi nnyo. Alright. Kati mwenna bannayuganda abali mu Uganda ab'enkyukakyuka kansubire nti embeera mugira banga bayitambula. Yes. Nsubira nti ekintu ekyokulwanira mu kanzu mwakirabye kanzu y'ebyobufuzi. Omanyi akasajja katono watu okanyomera mitala wa mugga abantu bangi banyuma Robert Kyagulanyi Ssentamu namuteekako ebikikineke naye batandise omuwuliramu omusera. Ndowooza mulabye mu bbanga litali ttone mabegako buli kibiina kiseetinze candidate waakyo. FDC eronda labagenda gikwata Bedewa kuba president eno PPF eya Besigye ne Lukwago bakyali awo either bayinza okukola surprise Besigye bamuta oba Lukwago najja eno Dealers Association bakyali aganaga kati agent wa PP agent wa Lukwa agent wa Mpuuga gwe bali naye mu partner in crime Mayiga ali mu America sinkana bantu be. Mayiga ali mu America sinkana bantu be. So mutule entambula ya Mayiga ne yani ne ya Mpuuga balina kibabala niye abo tetubafuna buzibu olw'ensonga nti buli kyonna kibakola kiganya otambula nga bali bakibala. So mutegeere bulungi nti omusajja gwe banyooma akubye fake opposition ya Museveni yona agisudde wansi. Banyooma Robert Kyagulanyi Ssentamu technically slowly by slowly akubye fake opposition ya Museveni n'agisula wansi nga talina gwalwanyi naye. Bonna bali dismantled nga talwanye nabo era batandise okwekuba amagi amavundu. Naye kyenjagala nsooke nkolagemu Joel Ssenyonyi bwe yagenze mu parliament n'abakuba omupiira mwatandise okulaba MP mbw abali mu ludda oluvuganya nga bayomba mbu lwaki babajje mu parliament. Bangi batandise okugamba mbu ffe ebyokuva mu parliament ate akyanda kito kitebiraga professionalism yofuzi bufide bya kisiru kiki ekikujja mu parliament azifu togenda kuddayo. Kati mugane njera kugamba otegeregwa amanyi politics. Bano be bantu abadde bakolagane Museveni era nga n'essente baali bazifunye. Kati kino Jobole kyeyakoze ne president kyabalabisiza nabagamba nti bw'olabanga Sseggwanga ekulidde ku kyalo etandika okwemulugunya ng'omanya nti baginywesezza amazzi amakyafu ku kyalo kwekulidde. Kati ezibadde zeta Sseggwanga z'ebyobufuzi bazikuba omupiira kati zitandise okukkolimira ku kyalo kwe zibadde zisuubira zinywamu amazzi amateefu kumba amazzi baagayonoona dda. Kati y'ensonga lwaki kati bakola ki bayomba. Ngera kugamba gwe MPRO agamba nti okuva mu parliament kintu kyabwe jegera kyabwe ky'abaana bato.
muganda wange parliament nzigule oli member parliament dayo tuule muyise ebintu bye mukuba kimwe bino bagalo kuyisaawo dayo tuule mukole buli kimwagala kubanga baba kuba golo mwali mbaze kirala kumbe nense bala kirala kati zezo segwanga eziri mukwemulugunya ngezinywedde amazzi amanabe mu kukyalo kwezikulidde ke kali akakondo kanamu bategedde babakubye bulungi nnyo hands down ne bagwanga tebategedde awutuvudde otugenze ku nsonga endala. Monkola enteketeke Nyando Yosoferi ne mutabani wa Muhoozi Kainerugaba ne muganda we Salimu Sale etteka lino libayisa erya UPDF bill amendment bill lyali teriteekeddwa kukola ku bannansi bokka baali kolanga bagenda dikosa ne ku basirikale ababulijjo batya wetwogerera essaawa zino waliwo ekibinja ky'abajjeno n'abalala bamaddala agawaggulu bagenda okuwummuzibwa wiiki ejja naye nga abamu bawummudde beemulugunya obutafuna kye bali balina okufuna nga kino bagenda kikola nti singa omuntu yenna n'abawummudde amagye anavaayo n'atandika okwemulugunya bagenda mukwatirawo so mu bantu abawummudde bayinza obbakwatiramu omuntu ne mutya so Yoseri tibahabulwa Salimu Sale Muhoozi Kainerugaba baliyo bayina kye baagala okukola lwaki baliyo PDF officers mwenna njala bategeeza ba nakabala bagenda tandika waliwo kye tuyita merging ekigambo merging kya luzungu nenga kitegeeza okugatta ebintu ebiri ne bifuuka ekintu ekimu okugatta ebintu ebibiri ne bifuuka ekintu ekimu kye tuyita merging oba maja kati Museveni olwokuba nti SFC y'Abanyarwanda abakabinjake UPDF ejjuddemu abaana bannakabala bannayuganda kati mpola mpola batandise okumajinga UPDF ne SFC ne mu kumajinga kuno bagenda tandika okweliminatinga by indigenous UPDF serving officer kino nze nkibagamba basinze commission ezenjawulo basinga obungi tebakomyewo ewava 10 bazzaawo 2 ewava 5 bazzaawo 10 nga bazzaawo baani basajja bakabano so kino kigenda maaso naye ng'ate bwe bamala okukola kino ekyamaaja bagenda kuforcinga n'abasirikale abamu okutandika okufuluma amagye nga obusungu bakwata olw'ensonga nti Muhoozi akimanyi bulungi nnyo nti mu UPDF mulimu abantu abatamusupportinga era batasupportinga Museveni mwe mbadde mulowooza ku litaalinga bakulu bokka wabula nakino mukiwulire bulungi nnyo gye mujja katono bagenda tandika okulitaalinga ba high ranking officers forcefully eno UPDF bill gye mbadde mulowooza nti egenda kukola ku basiviliani bokka n'abamagye bennyini bagenda gikosamba amagye okutandika okukwata yenna atagoberera biragiro bya DDG era yajja kuba awalirizibwa okuva mu magye oba okuttibwa oba okutwalibwa ku front line babattireyo ku mission ez'enjawulo ng'okutegerekawo entalo ez'ekifula nnenge bakomredi baffe baganda baffe bafiireeyo ekyo mukitegere bulungi nnyo so mugenda tandika okuwulira nga abasirikale bafa mu ngeri etategereka kubanga bano batandise okukola ekintu kye bayita margin oba maaja naye nga bafulumyamu abaana bammwe bayingizamu batya Yosoferi Nyandwe Muhoozi Kainerugaba Didigi Salimu Sale bagamba bati mumpulirize bulungi nnyo bagamba nti kudita ezibadde mu West Africa ne mu nsi endala mbu abakulembeze abo tebakola kimala kwetegekera mu ngeri gye bamanagingamu amagye naye bo babadde bakikoze naye ono aleekaana essaawa zino yagenza atinkuula pulogulaamu zaabwe zonna lwaki ngezezaako okubagira ebintu bino bitegeere kati yo Nyande Yoseferi ne banne bagamba bagenda kukola ekisoboka okujjuza buli kifo kyonna ekirimu obuyinza bakijjuzemu abantu baabwe nga kijja kuba kizibu nnyo omuntu waabwe okubavaamu n'adiringa n'abantu abalala okusuula gavumenti yaabwe abakulembeze bonna wabadde kudita babadde tebakoze kimala kumajinga magye na gafula nti gali ku odemu era ga family emu ga tribe emu gasobola okukuuma ligimu mu buyinza ng'abalabe batakikola mbuye
agenda chikola erode mukimu 70% loading mukijja ko bakizibu nnyo okuwamba government yaabwe obate mbawadde bululu bwammwe mbawadde obululu bwammwe bo mazo chikola mbamazo almost 75% loading bamazo kumajinga nti baje kumazo kufuna abantu babonanga bali mu buli office yo nebo uyinza nga bagituddemu nga kizibu nnyo okuvaamu olukwe mbuluwambe government yaabwe bonga bo ekyo mukimanyi bulungi nnyo mu police ba DPS abasinga obungi ba OC bani bonna abasinga obungi baki bantu babo nebitongole byonna mbwekyo abasigadde tebakikola mu nsenda nayo badde kudita mbano bakikoze badde successful bulungi nnyo mutegedde bulungi nyawo. All right, tugenze. Abasinga obungi mbadde mwebuuza lwaki Saalongo Mulengejja ali mu America olwaleero kazini we Makoona bwe yamu interviewinga nti batugamba lwaki Bobi Wine tumuyita ku CBS nagamba radio zirina bazimanaginga naye abala bajjako tubayita naye mubagamba CBS lwaki tagenda ku radio endala nazimenya amanya kati kankusunuleko ku bintu byali tomanyi. Ensonga lwaki president omuwulira agendako ku radio Simba eyo yoshuwadde lwatero gigendako endala lwaki tazigendako. One, mukimanyi bulungi nnyo nti radio station ezisinga obungi abantu abazibanyiizo bakolagana ne government yensonga lwaki tebamuyita ku radio ezisinga obungi. Kati kansoke mbamenyereze no mutegere bulungi ensonga lwaki ne radio ezimu ku mitimbagano tezitimba bintu bya Kyagulanyi ziri against Kyagulanyi kubanga ba shareholder bali mu government. Robert Kyagulanyi Center mutasobola kuyitibwa ku KFM lwaki? Robert Center mutasobola kuyitibwa ku KFM lwaki? Robert Center mutasobola kuyitibwa ku BTFM lwaki? Robert Center mutasobola kuyitibwa ku Dembe FM lwaki? Kubanga zonna banyinizo bali mu state era bakola ebintu ebyo. Era nga ne radio ezimu Retired Colonel Kizza Besigye ayina mu shares era nga shareholder ezimu si zonna ezimu ayina mu shareholder era nga na director lwakati bwa temusobola kitegeera. Kati lwaki mulaba nnyo nga Uvision yo mugimanyi ya Yoseri ne Daily Monitor etera nnyo kuba nti buli story ya Besigye egikuba nnyo okusinga eya Kyagulanyi. Besigye era okusinzira ku information gyenina yomu kuba shareholders aba Monitor publication. Ekyo nakyo mukinonyezeko mujja kitegeera era mujja kifuna. Kati yensonga lwaki mulaba nti bomugenda kushomira platform ezimu nga ezo ba admin ba page ezo bakuba nnyo Kyagulanyi oba mwogera negatively oba ngate wabawo ekintu kyonna bakyogera bakikola mu ngeri yagadibengalye kubanga bano abantu bonna baali bakola ekintu ekyo bati wabula kyebewuunya omusajja gwe tumye airplay lwaki atasigala public emumanyi emwogerako ekola buli kimu ekino kyabalemeseza okutegeera. Muza mutegedde bulungi nawo tuvuddewo kati muli bulungi nnyo. Mulabye ebbaluwa omwogezi w'amagye gy'awandiise ng'agyolekeza German ambassador mu Uganda. Lwaki agiwandiise era lwaki agambye nti bo bayimiriza military cooperation ne German lwaki? Ngambira omwogezi w'amagye ne mukama we Museveni saako mukama we Diddigine ne mone Geno Sali Musale mpozi German mbadde mugiyamba ki mu military wing? Mubadde muyamba ki Germany mu military wing? This is my question. When it comes to military warfare between Uganda and Germany,
here is my question. Museveni's family. What is your importance to German government in terms of military support? Nothing. Nothing. So, bova ino gamba nti mujjewo enkolagana n'eggwanga lya Germany ku bintu bya military temulina kye mulina wadde kye musobola kukolako ku ggwanga lya Bugirimani. Kamba somere ebbaluwa bwe bagiwandiise bagaye bati UPDF suspended defense cooperation with Germany over ambassador's conduct. Kampala, Sunday, May 2025. The Ugandan Post Defense Forces UPDF had, with immediate effect, suspended all ongoing defense and military cooperation activities with the Federal Republic of Germany. The decision is in response to credible intelligence reports that the current German ambassador to Uganda, His Excellency Matthias Schuscher, is actively engaged in submissive activities in the country. Kati Bibyo nambi babatete nekati kenjagala tuteke konyesira wakaita submissive activities in the country. Njagala ogende kugola Moses oba ku simu yo ogende ku Google otekemo ekivunula ekigambo kibayita submissive activities okiteekemo kikuwe ekikivunulwa kankunyole mu kalunno ogendo kitegeera nga nkutegeezeza. Submissive activities kitegeeza nti ambassador wa Bugirimani yenyigira mbikolwa ebyo bumenyi bw'amateeka nga okutendeka abayeekera gamba okuvujjirira abayeekera gamba okuwa intelligence abayeekera mu Kampala mukono wa Kiso. Gendo naye kiga kibata submissive activities. Okiteke wawo kirambula bulungi nnyo kijja kuwa story yonna gireka gye bawandiise wala akagambo kanekinyisiwa ku submissive activities kyobosoko kyotekako essira bwoti mu kinyusi ky'ebbaluwa eno kyonna kyobotekako essira then gwe naawe okozesa omutwe gwo gavumenti ya Germany bino yabikola ddi kubanga balina kye bapulaani nga kyekitya. The suspension will remain in force until the full resolution of the matter. The ambassador's involvement with hostile President political military forces operation in the country against the Ugandan government. Chris Magezi, Kandlo, Acting Director of Defense for Information. Mokategedde bulungi nnyo. Kati nabagambe ekinyusi kirirudda wekinyusi kiri wano. Uganda tesobola kutuukako wadde ku 0.001% ku military intelligence ku military arsenal eyeggwanga lya Germany. Uganda tesobola kutuuka wadde ku 0.1% ku military intelligence ya Germany, ku military arsenal ya Germany tesobola. Kati g'omuntu atalina adde 0.001 ogamba otyamba osuspendinze military cooperation n'eggwanga lya Germany oba otegeera. Oba otegeera unakuki? Lwaki kintu kino kizize olw'ensonga nti Museveni ne banne baali bateeseteese olukwe okukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuteekegwa ogw'obuyeekera n'ekibiina bakigale omwezi guno ogwokutaano. Germany ambassador ne banne baaliidi nga ba EU ne bafuna information ne bagisaasaanya mu intelligence network yaabwe yonna. Ne president n'akwata mu bw'ati ne yeetegereza okay bye bino president n'abita. Kati bano bagenza okufulumya ekiwandiiko kino na buli kimu nga baswala. Kyovula bamugambye mbu yenyigira mbikolwa ebyobuyeekera oba ebiyambako okutawanya gavumenti ya Museveni. Mulina kyabugagga kitemulina. Temulina kye musobola just lwakuba nti mwagala kufuula muntu gwe mwagala okutakako ekiso ky'embuzi muliisengo. Kati awo tuvuddewo. Njagala buli muntu akwate ssente aguleyo soda oba agule ecupa y'amazzi anywe ku lwaki. Baganda ffe badde mu Netherlands nga beekalakasa ku makyano lw'eggulu. Babadde Italy nga beekalakasa ku makyano lw'eggulu. Babadde
Sweden nga bekalakasa ku machano lwegulo, badde Bungereza nga bekalakasa ku machano lwegulo, bagenze mu International Criminal Court, bagenze mu Court of Justice, babadde mu America bekalakasa, Canada, USA, nga tugaba naye abasajja omusajja mubi, omusajja biki, nga abazungu munnange tebakola kitabiwulira. Kati under the influence, under the system, sero rogaju, educate rogaju, sero bihogo and educate bihogo. Cow mentality is the system which confusing these people. So all along, our comrades, diaspora chapters, they have been organizing demonstration across the world, appealing for the white or for the Europeans to stop cooperation with Museveni, but they have been doing nothing. So now they have got exactly what we have been telling them about Museveni's regime. The moment okwata message notandika okuthreateninga Republic of Germany nga ya kulembera mbona bona bakulembeze ba EU abali mu Uganda, kitegeeza automatically kati you have attacked the EU directly, era bategedde abana kibadde bagamba mukama gwomanyi kubanga tubadde tulwana abantu bano nga demonstrating nga abasajja tebenyenya tebawulira baddeero baddeeri ne kati kebatandiso bateekamu kirizi nti nabo batandiso bateekako gw'obuyekera, kitegeeza lubalembera nga n'embiro kwotadde Katonda yamba yeyambye wandikola ekintu okulumya omuntu watunoozika nga oyambe muyambe ekkiriza. Kulisi magezi oba kulisi busiru ne bakama abammwe nabagamba the moment mwajja ba indigenous mu system ng'ate mulakinga skills za management ne crisis management, mugenda kukola ensobi, mugenda kwekulira hazi kugulu, mwatandise dda mutandise okukwata ku mapeesa musigaza kulya delete lye muliko. Kati iyo etegedde bannayuganda kizibu ki kye tubaddeko, iyo etegedde bantu ki be badiringa nabo. Gwomuntu ogamba diplomat nti yenyigira mu kutabangula eggwanga, diplomatic omulamba, kitegeeza jajja kitubadde twagala tukifunye. Kati abazungu bategedde Museveni yaani, awo tetugenda kulwawo. Kati wulira wano waliwo olukwe oluteeketeeke Museveni lwategeka ng'agenda kweyambisa ba agenti aba ADF, Allied Democratic Forces, okulumba ewantu wonna mu Uganda bamale bakole alipoota ng'erinkinga ADF ku Germany ambassador, ng'erinkinga ADF ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ne National Unity Platform. Oluvannyuma bayise ekiragiro ekikwata Robert Kyagulanyi Ssentamu eri ambassador wa Bugirima n'abalala bijja kuba bijja luvannyuma. Oluvannyuma bo bakole ki? Bajjewo ekibira kya National Platform ne Kyagulanyi mujje ku ballot paper bakubise ejjinja limu ebinyonyi bisatu. Kati ndoza mutandise okulaba story gye mbagamba, musharinge video kubera tumuge video ebadde special, njikoze nga special kuba kati information gye efuluma tugenda gisanga ku TV ndi mukudibaga ate ngenda bidibaga ense bitegeere buli kyenjogera mugenda kira ndi mukudibaga. Kati ADF egenda kubeera activated, bwebera activated egenda kuba bwene kuba Museveni balinkinge ADF ku Germany ambassador oba kuba EU bamale bajirinkinge ku Robert Kyagulanyi Ssentamu bamale bajirinkinge ku National Platform mbo bagalewo bo bakole kye baagala. Remember, ulira bulungi nnyo bali basuubidde nti bebakwata security team ya Kyagulanyi tugenda kuvayo tugende ku ngudo tukyakyale tukube enduulu. Bali basuubidde nti omuntu gwe basobola okukwata bannayuganda ne basituka ne bafuutu soja yali Comrade Sebufu Eddie oba Sebufu Edward Eke Edimutwe. Bwe bakwata Edimutwe twagenda ku social media twogera mu Uganda social media buli kumuntu ayogera banadde bavumirira ne tusigala nga tuli bwe tutyo. Era bali basuubira Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kuvaayo agaya abantu yesaawa tugende naye ajja yabatu n'otujo. Kati kibalumya omutwe nti buli kibabadde bagezaako okukwata nga baagala kiveemu kye baagala tukibawo kiganye, beebuuza ki ekigenda mu maaso. Kati bagambe ekibiina tikiwere banaasituka
tukwate Kyagulanyi banaasituka tukole tutya naye ate jjukira bwe bakwata Kyagulanyi Germany ejja kuba esikowalinze bwe bawera ekitebe bannayuganda bagenda okay last resort yaffe gye tuba tulinawo ya democracy egaanye what is next ekyo bali ku option y'amapesa bagatiginya tebamanyi kyakuzaako kati munnange ekisinga obbatawaanya babakoze buli kimu naye musirise mulinga abataliiwo weeki ku sayidi emu kirungi ku sayidi emu kibi bo ku sayidi eyaabwe badde bakisuubira nimugenda kuvaayo mutandika okwekadaka kubanga bo baagala kukola baalina kuddita gye baagala before elections mugibamye kati yensonga lwaki bonna ye bali buli omu akyasirise bazzaako ki kati bagamba ne Kyagulanyi ali biki tumukyokozezza agaanye okukola kye tulina okukola tetumanyi kikyazzaako temugenda kimanya olw'ensonga embeera we yatuuka musobola n'okutta omuntu wammwe ffe ne tusirika busirisi ne tuseka nga bwe tuseka buli lunaku kubanga tulina kye tugenda bakola kati banne mutegedde bulungi nnyo kankole ka statement kano kazzeko mu lufuutifuuti. So according to reliable sources, I'm here to inform the public, mostly Ugandans and all foreign diplomats in Uganda, that Museveni and his regime, somewhere, somehow, very soon, they are preparing an attack via their agents, that is, Allied Democratic Forces. After that attack, the UPDF, on instructions of Museveni, they will come out and link the EU delegates to that ADF rebel group. Therefore, also they will link Robert Kyagulanyi Center and National Platform on those attacks. Therefore, they will come out with the resolution of abolition or ban National Platform and Robert Kyagulanyi Center from the forthcoming elections, and they will put him under prison so that for them they continue with their bogus statements, because that's what they have on table right now, because they fear to go in the open election with Robert Kyagulanyi Center. So, I'm here to inform the general public and all Ugandans, including the foreign delegates in Uganda, that be aware about this information. Remember, since 70s, 80s, Museveni has been a rebel, and he had been leading terrorist groups, including Foronasa, which terrorist groups have been terrorizing Ugandans. And after terrorizing Ugandans, he himself and his friends, they end up blackmailing other opponents in a struggle that they are responsible for those attacks. So, be aware that any time Museveni is going to use the same tactics of which he used in 70s, in 80s, and right now today, whereby whoever stand against him, he starts using the system of divide and rule, blackmail, propaganda against him. Here is the reference. This video which I'm going to play right now is the man who was planted. Let me say, this is the man whom they call that is Kony, original Kony. But according to the reliable sources which we gathered some time back, Kony denied all of the accusation that he was involved in the massacre of people of the northern part of the country. In this short video, the man called Kony himself, he said that Museveni is using propaganda against him because Kony himself, he can't assassinate or kill his own people from the northern part of Uganda. From the author's mouth, the man himself, he confirmed that Museveni is using propaganda against him. Because the man said that I can't kill my own people. That is Museveni himself. This is the video. Yes, that is propaganda which Museveni made. Let me tell you clear. That thing was happening in Uganda. Museveni went in the village and he cut the ear of the people, telling to the people that thing was done by LRA, which is not true. I cannot cut the ear of my brother. I cannot kill the eye of my brother. I cannot kill my brother. That is not true. Are you saying that the LRA have never been involved in any
abductions, any mutilations, any rapes? Yes. They've never been involved? LRA has never been involved on that one. I'm still unclear exactly what are your objectives? What are your aims? What are you really fighting for? We want the people of Uganda to be free. We want the people of Uganda, let me say it so that we are fighting for democracy. We want people to be with total democracy, free. We should be free to elect select our leader, to elect our leader. We want our leader to be elected leader, but not a movement like the one of Museveni. Right. So that is a clear statement made by the one and only so-called Joseph Kony. So, in the reference of such information, for those who have been following me all along, have been exposing Museveni in his own movie or tactics of blackmailing people. Right now, I'm here to inform the public that very soon, Museveni is planning to blackmail Robert Kyagulanyi set up a national platform with the aim of banning national platform Robert Kyagulanyi Ssentamu from contesting in the forthcoming elections of 2026 by using his own agents of ADF and the other rebel activities which himself he had organized and staged in Kampala, Mukono wa Kiso. You understand? For instance, himself plus his son, they came out public that they said that they are dealing with the urban terrorism and the urban criminals. I'm here to inform the public and the national community that there is a gentleman called Christopher Damorira of Crime Intelligence. That man, he had been moving around Kampala, Mukono wa Kiso and Entebbe, creating gangs of youth in different ghettos in those districts with the aim of creating terror amongst the opposition. But the same Damorira Christopher, under the instructions of Museveni and his son Muhoozi, this move is to touch, to blackmail and to link the opposition mostly to national platform that they are the one terrorizing people and the citizens of Uganda so that they can ban the party and Robert Kyagulanyi Ssentamu himself. But direct or indirectly is Museveni who had organized those groups via the help of his agents by the names of Christopher Damorira and other people in security agencies, mostly from police, ISO, and CMY. So, let no one fool you, including the army spokesperson, the police spokesperson, even Museveni himself, or his own son, or his own brother. This is a well-planned move. Remember, history doesn't lie. Museveni came in power using gun, not by ballot. So you know how to deal with the rebels. Museveni is not a leader, Museveni is a label. So it's good to know the person whom you are dealing with. Museveni is not an official elected president of the Republic of Uganda. He came using guns. Right now it's the same person, he doesn't change. He's trying to use his old tactics of blackmail propaganda against his opponents. That is exactly what he's doing right now. All right. So, about the tweets which you complained about, here is a short video whereby Museveni himself praises his own son on whatever he does on social media platform, most especially on X. Here is a short video where Museveni himself praises his own son on what he does on X. Kano ke katambi akalaga Museveni nga musanyufu n'ebikolwa bya mutabani bye byakola ku mutimbagano. About Muhoozi's tweets, there is something positive in those tweets.
The positive thing is that you can see he's concerned about the issues of passion. You remember passion? Okay, that's good, because other people have got other different passions. Other people have got passion for stealing, but for him he has got passion for all these people's causes. But the problem is when, that's why I totally encourage him to be more in contact with His Excellency Kagame about editing the tweets. The negative point is that you should not always externalize your passions. So, you had it clear from him. He said that whatever Muhoozi does on X, that is his passion. Every human being on this planet Earth express their passion. So, whatever Muhoozi does on social media, more especially on X, that is his passion of kidnapping, killing innocent Ugandans. Himself, Museveni, said in this statement that he encourages his son to get in contact with his uncle, Paul Kagame of Rwanda. The Europeans, the Americans, the Canadians, and other big nations. You know the man Museveni is talking about. He's not in good books with other countries, including his neighboring countries. So when Museveni encourages his own son to be guided or to be in contact with Paul Kagame, then gets to know exactly who is behind his son, and whatever he's doing is well manufactured and organized by the family, including Museveni himself and his young brother George Akaduna Kwasali Museveni. Let me repeat this short video, then we'll get to know. Nabagambye nze ndina dibanga. Lero twogera lunyanyimbe tugenda gattamu Oluganda kubanja gale nsetegere obubaka buno. Bagenda okukola era mbo bakwata babandika national platform nga mwelaba comedy mukoze bu short video nga mu exposing Museveni n'ebikole bazaakola buli muntu amuwakanya amusiba amutulugunya amusako gwa yekera oba gwa butujju. Kankadde mu kawuli bulungi nnyo. About Muhoozi's tweets, there is something positive in those tweets. The positive thing is that you can see he's concerned about the issues of passion. You remember passion? Okay, that's good, because other people have got other different passions. Other people have got passion for stealing, but for him he has got passion for all these people's causes. But the problem is when, that's why I totally encourage him to be more in contact with His Excellency Kagame about editing. So you heard it, ladies and gentlemen? So no more doubt. So, furthermore, about the statement which I aired out a few minutes back about merging UPDF with SFC and promoting his tribal men in the army so that they can control all offices. In this short video of 53 seconds, Museveni is trying to identify all those serving SFC officers who trained with his son. But when you observe in this video, there is no any indigenous Ugandan from any other tribe. All are from one tribe. Where are the other indigenous Ugandans? They are nowhere to be heard or seen in this video. Mukatambi kengendo okuzanya. Kakujira kiri ekinyusi kyegende Museveni agezaako nnyo okuteeka SFC bagigatte mu UPDF ebuliremu ninga bamaze okuzimba ebitundu byonna ebiri mu magye nga byonna by'Abanyarwanda ne group yaabwe ya Museveni.
Mukatambi kano ka seconds 5 Museveni agezaako kulaga ayita abo aba traininga ne Muhoozi ne bonna nga temuli Musoga temuli Muganda temuli Munyoro temuli Mutoolo bonna Banyarwanda era bayimuse mugenda bawuli amanya gaabwe mulyoke mutegere kyembagamba nti muzuukuke kaakano. As we train the newer people like this, the CDF now, General Muhoozi, many others. That group of General Muhoozi, are there some who are here? Who are here now? Stand up and we see you. Oh, Namanya. Little Namanya is his name. What is his name? Oh, the Kamijira. Oh, and the other one? Kandere. You are... These are also intellectuals, but and this one here, Keita, yes, Keita. Now there are quite many. Are we together? Okay, no problem. We are moving slowly by slowly. At the end of the day, you'll get to know the real Museveni. All right. Also, in this small video of 33 seconds, Muhoozi himself, he came out during the High Command sitting or gathering at the State House in Entebbe. He said that he's going to engage or to fight the Abani criminals. Who are the Abani criminals? As I've stated in a few minutes back, that Museveni is a rebel who knows how to camouflage to blackmail his opponents via using different statements or using different ways of defeating his enemies. So, in the statement whereby they say that they are trying to trace the labels in Mukono Kampala Wachiso, who are affiliated to National Platform and to the German ambassador. Himself, before all this to happen, Muhoozi himself, he mentioned that he's going to deal with the urban criminals, which means this statement was a premeditated statement, whereby Museveni himself and his son, they were preparing something which is now visible in the public, that they were cooking something before even everything to come out in public as we see it right now. So here's the short video. Your Excellency and members, we're also dealing with urban criminality in Greater Kampala Metropolitan Region, that is Kampala, Wakiso, and Entebbe. We are, however, closely monitoring those who seek to cause trouble for our people, and will firmly deal with them without fear or favor, in conformity with the law. All right. That was a premeditated statement whereby they were preparing to do something which now they are doing right now. So, for more reference, here is the video of 1 minute and 18 seconds, which was broadcasted at Natasha Broadcasting Service, that is NBS TV, confirms whatever I'm stating right now and what is coming against National Platform and Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ka video kalika akamuhozi kabadde kalaga nti yogera obubaka bino biranga terina baawo batuzo olukunganira abo abadumizi bonna bamaje nga bamaze okufumba bisitole bagenda okuleka okuteeka mu public babiteeke ne ku president babiteeke ne ku National Platform bachuwere nga baga bayina abayekera mu Kampala oyo muhozi mu kadakiika ako kati ngenda bazanyira katambi akali ku NBS kebazanye bennyini nga kalaga ebigendo bya Museveni na buli kimukuba njagadde nkole video ya lero nga eri very special namwe munyambe mufocho okudda mu diversion mutandiko okuvumirira ebikolo bya Museveni ebyokusiba amatu ku bantu nga bali isengo ye nga yisawe ekiki kubanga ekya kikoledde ebbanga ddene tulwanyisa byafayo na kujjako Museveni kano ke katambi
tugatandise Nigeria UPDF lero dedachi nelitangaza kuchiwamba bantu nababadde babuzibwa okumala ebbanga naddala bannakibina ekya National Unity Platform nti babadde bafuuzibwa mu kunoonyereza okugenda mu maaso ku buyeekera obugambi bw'okubanga butandise okumerukawo mu ggwanga Uganda mu bubinja obw'enjawulo. Okusinziira ku kiwandiiko ekisiddwako omukono akolanga akulira ebyamawulire mu UPDF Kano Chris Magezi, ebitongole ebikesi n'ebyo by'okwerinda byakkaanyiza okufuuza obubinja ekika kino obusensedde ebitundu bya Kampala ebitali bimu era nga busenze kutunuulira abavubuka naddala ab'omu mugotteko. Akakiiko ak'enjawulo ak'ebyokwerinda kasazeewo okukwata abakulira obubinja bw'abayeekera buno obulowoozebwa okukunga abavubuka n'ekigenero eky'okutaataaganya okulonda okubindabinda okwa 2026. Kakati UPDF era budde ababaka b'amawanga ag'enjawulo mu Uganda okwewala okwenyigira mu bikolwa ebitajjansa. N'enokolayo n'omubaka wa Bugirimani mu Uganda Mathias Shaw, UPDF gwerumiriza okwenyigira mu bikolwa ebityobola endagaano ya Vienna eya 1961 era akomekerezeddwa nti eggye ly'eggwanga limutaddeko abiri. Ebbaluwa eyo bwekyo bwefulumye era byo byetusobodde. Mukawulidde bulungi nnyo. Kati ekizibu ky'abaana abasajja wano babadde emyaka gy'ekinaana basobola okukola ebintu byabwe ne bateekako nti gundi mufu, gundi yakoze bw'ati, gundi yakoze bw'ati, ne bafoojinga emisango ne bagiteeka ku bantu. Kati essaawa zino mu .com era nga tulina social media platform information efulumira ku speed ne tu exposing ebintu bino. Kati bana abasajja tebakyusa identity yaabwe, tebakyusa system yaabwe, tebakyusa plani zaabwe, zisigala zizimu. Mu .com era nga information efuluma, bambasada balina amasimu, bambasada balina intelligence, bamaze okugatharinga evidence eya forged charges ne forged criminals charges bagenda okuta Robert Kyagulanyi Ssentamu nga zonna ziri forged. Kati bana abasajja kuvuga abantu bano tumukola ekintu kikyambi mukola bikyamu. Kati kyekinyiiza Museveni nti bamuviire mu byobufuzi bye. Munfunye bana abasajja aba EU bamaze okugwa mu lukulu lwa Museveni nga akozesa blackmail ne propaganda okujjawo abantu abamuvuganya nga abateekako emisango emikyamu. Lwaki? Mwenna mukimanyi nti bakomredi bonna bali makomera tebalina musango, baali baagala nkyukakyuka. Baganda baffe Akireo Kivumbi, Smart wa Bobby, Jeno Gaddafi, Eddie Mutwe, Nuwa Mutwe bonna emisango gibavunaanibwa tegiriiwo, gyonna gya bumenyi bw'amateeka. Mumpulya bulungi nnyo. Kati Museveni ekyo yagenza okulaba nga nakyo kitandise omulabisa. Ladies and gentlemen, okwata essimu n'oyogera statement gwe nga tomanyi nti ne Museveni statement yagiraba, nga tomanyi nti Salim Saleh statement yagiraba, buli omu agiraba obyokwenagane buno obwana nga botulemeddeko nnyo. Statement baziraba, balaba engeri gyemba expo gwe tolowooza nti buli kintu kyonna kyokola bakiraba. Nkuddamu muganda wange ali eyo, buli video gyokola nga ya national issues oba national matters ne baka abantu 10 bagiraba. One kansoke nkujjukize kyetuyite ekigambo social media emigatta abantu oba emitimbagano. Intelligence ey'ensi yonna babeerako 24/7 nga bavundula byemwogera, bagobera byemwogera na buli kimu ebibakwatako. Buli kifaananyi kyoteekayo bakifuna ne bakitereka, buli kyowandiika bakifuna ne bakitereka, era buli kimu bakitegeera. Kati bana abasajja buli video gyokola buli kimu bakiraba ne bajjamu ebibazimba ebitabazimba ne babireka. Kyova olaba nti video ez'okweyambula, video ez'okuwemula zisobola okufuna views ey'amaanyi naye nga tezina kye zibatiisa. Do you copy that? Wali oluddeyo nga bagenda nti simanyi bategese kyampani waliwo bayingiridde mu simenti mukola ki? Lwaki tewali abawooninga? Kozesa omutwe gwo. Wali oluddeyo nga bawooninga omuntu ye naye aleza obwerere ku social media. Nkubuuza teeka obwongo bwo. Wali oluddeyo omuntu yenna aleeta ekintu nga kiziiza bannayuganda okutegeera n'akikola ku social media lwe kiriko million views nga bakikomplainize kwali kiwuliddeko nedda kubanga bo kye baagala. Kati gwakoze video nebeerako ne baviewa 10 oba olya mu inbox yo
why lwaki olemedde ku Museveni lwaki ovuma Museveni lwaki okola bwoti ebintu byemwogera mbijja luddawa temulina bituufu yo propaganda kubanga mbagambe kye bayita social media intelligence y'ensi yonna ebeerako kebere email bagimanyi byowandika bimanyi byopostinga bimanyi byogera bimanyi wosula bamanyiwo byokola buli kimu bakimanyi na buli kimu kyokola bakimanyi. Lwaki nkuwadde ekyokulabirako video zonna ezirimu obuseegu bannayuganda zebakola teryazi complaining akawadde ziwandikako nebatta omuntu ku poliisi no wabula gwe comrade ayogera ku nguudo embi ayogera ku masomero ayogera ku kiwamba bantu ayogera ku bubbi bw'ensimbi oba oli nga bawajjamu waki oyogera ebintu bino waki ovumaga mmene kubanga babeerako babiraba okitegeeze bulungi nnyo kanjera kutegeeza mugende mu maaso nga mulabisa abasajja bano gyensonga ki president yagamba nti kamera kyekyokulwanyisa kyo kyolina RPG yetangayo tebakutiisatiisa ompulire bulungi tebakutiisatiisa eryo ddembero lyabeebanga okompuleninga ku mbeera egenda obi mu Uganda kati njagadde okutegeeza nti buli kirina kyokola bakiraba era bibanyiiza kati ffe president tugamba tubanyiize mpaka kuwulira bubi. President yabagamba tubanyiize mpaka kuwulira bubi. Nkuwadde ekyokulabira ku lwaki video ezibeeramu okuwemula bintu bya kisirusiru zifuna views nyingi nete kuli ba complainant tyagundi yatulaze obuberebo Minister of Gender and what batadde omusaba wabirago nedda teri entale zibira ku social media simanyo yawemude teziriiko buli mbabe kubanga bakizanya ebera script mpandiike kati gwakoze ka video akedda kike 3 ngoyogera ku nsonga ogera kula message why lwaki omba president lwaki okola kubanga bote baagala mutegeere ebyo awo tuvudde bulungi nnyo mu kitegedde katika video ko mugategedde lwadde terubuusa era Natasha Broadcasting Service nefuna intelligence egigamba nti omukulembeze atwala ekibiina ekirwanira eddembe ly'abantu mu nsi yonna yagambye Museveni nti etteeka limwayisizza ery'amagye eryokuteeka abantu yokuvunaanira abantu mu kkooti z'amagye n'okubatulugunya binnyo lirinyirira eddembe ly'abantu n'eddagano ze baasayininga eza UN eza Geneva Convention kubanga byonna mubiteeka ku social media ensi n'ebiraba kyembagamba mutegere amaanyi ga social media lwaki nono yavudde for the first time ulira. The United Nations High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, has asked President Yoweri Museveni not to assent to the controversial UPDF Amendment Bill 2025. This after Parliament on 24th May in a sitting marked by tension and urgency, and the opposition boycotted the same, granted the military courts the authority to try civilians under special circumstances. As this took stage, questions of constitutionality hung heavy in the air. A day after President Yoweri Museveni praised the legislature for passing the UPDF Amendment Bill 2025, calling it a vital step in abating institutional conflict between the army, parliament and the judiciary, the UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, has expressed concern at the passing of the bill to allow for civilians to be tried in military courts. The caution by the High Commissioner comes as the public awaits for the President's decision on assenting to the bill, which, among others, broadens the jurisdiction of military courts, authorizing them to try a wide range of offences against civilians. In a statement, he says, "I am concerned that rather than encouraging efforts to implement the Supreme Court's crystal-clear decision of January this year, Uganda's legislators have voted to reinstate and broaden military courts' jurisdiction to try civilians, which would contravene international human rights law obligations." Turk further asked the President to reject the bill, relating to many who say the bill violates Article 92 of the Constitution, which bars retrospective legislation. According to the letter signed by the UN High Commissioner for Human Rights, it explains that the trial of civilians by military courts is in principle incompatible with international human rights law, as it raises serious problems in relation to equitable, impartial and independent administration of justice, constant similar to many court rulings which have intimated that the court-martial lacks the tenets of fundamental and human rights.
In the same letter, expressing concern, the High Commissioner says Parliament's endorsement of the regressive proposals in the amendment bill coincides with the troubling rise in arrests and abductions, harassment and intimidation, as well as torture and other ill treatment of members of the political opposition in the lead up to the presidential and parliamentary elections next year. Akulira ekibiina ekirwana eddembe ly'abantu mu nsi yonna yawakanyiza etteeka eryayisiddwa ery'okuddira bannayuganda abateeke mu kkooti z'amagye nga etteeka eryo lirunyirira eddembe ly'abantu n'endagaano ezasangibwa wakati wa gavumenti ya Uganda ne gavumenti z'ensi yonna obutalinnya ddembe ly'abantu. Babagenda kye bakola kikyamu nnyo nga tugenda mu kalulu kati mukitegedde. Kati bwe tuvaawo mwarabye omwogezi wa poliisi ng'ayogera ku kigambo nti tewajja kubeerawo bbeeyo. Lwaki? Bakola ekintu kino nga buli mwana yenna gwe bakwata bagenda mukkirizamu wa bbeeyo. Olw'ensonga bakimanyi nti bakwata abaana bano gye bagenda obbatwalamu temamanyiyo. Nina information gye ngenda okuta naye ow'emmeeme ennafu sooka otuleke ebbali. Information ngenda gisoma busomi wano ngenda gibabuulirako katono. Oli waddembo gitwala oba ogireka wenjikugambidde kubanga tennakula nkyaginoonyerezaako. Nkiddamu information gye ngenda okuta g'oyinza oggiwuliranga ekitasoboka naye nkyayongera oginoonyerezaako. Mukama Katonda nnyambe efune obujulizi naye nga nkyagala oginoonyerezaako. Kati musooke muli statement ya mwogezi wa poliisi mulyoke mukakase lwaki bakwata abantu baffe tebagenda kukola kiti bagenda bawa bbeeyo. Tuze tubawulira wano nga muwogana ku bya bbeeyo ne bondi. Gwe bw'ogwa mu mikono gyaffe obujulizi bwe tuba tubuyina lowooleza mu kaduukuluka ka kooti. Totuwooleza bya bondi ne bbeeyo. Era ekyo message njagala ngiyiseewo bulungi. Mubba n'olinda tulyoke tukukwate otandika okwogera ku human rights. So eno message twagala tugiyiseewo bulungi. Bwe tukukwata tujja kulaga ekyokko. Oyo mwogezi wa poliisi lwaki ayogera ekigambo ekyo? Nsooke information eri nsooke ngatte bano wano lumu kansooke ngatte wano lumu. Wano wetulaga njagala owulire bulungi nnyo. Njagala ngatte video zino ziri 3. Bw'omala okuva mu video zino 3 ze ngenda okugatta wogende ekyokkwatira essimu otandike okukola video nga sikusabye sikulagidde okutaasa president ekibiina kya National Platform n'eggwanga zitya. Twatandika nga tuli ekyaddondo nga president muletanga MP n'afuluma parliament emyaka gye yamalamu 2 ne tutandika embirigo mpaka olwaleero. Wabula njagala osooka oteeke ekifaananyi ekinene president ng'afulumye parliament. Tutandise people power. Tumaze okufuna ekibiina kya National Platform. Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye ngenda kwesimbawo kuba president. Tandika otunuulire Museveni engeri gyazze yeeyogezaamu ng'ayogerako eri eggwanga ku by'obutebenkevu. Poliisi amagye engeri gyazze gekolamu statement ku by'obutebenkevu. Museveni ekyamuyamba luli yali COVID-19 okufuna legitimacy. Olwaleero tewali kirwadde. Babadde bagezaako bifumbira ne tubikuba. Kati ekirwadde ekiriwo bakiyita bayeekera. Ekirwadde ekiriwo ekyokubiri bakiyita aggravated robbery. Biri ebiwadde ebiki aggravated robbery ne rebel activities bye birwadde byagala okukozesa kati. Nkiddamu ebirwadde byalina babiyita aggravated robbery n'ekirwadde ekirala bakiyita rebel activities. Ze items 2 zaali zayimiriddeko kuba kuli yalina COVID-19 ye yamuyambanga. Wabula njagala osookoddemu otandika okola Museveni bwe yayimiriranga ng'ayogera oba ng'ayogera osookozza akatambi emabega kuba mwesimbyeko bonna abaddewo.
Museveni yavangayo na addressing eggwanga ku security matters? No. Bani ababikolanga mubamanyi. Lwaki kuno ku Robert Kyagulanyi Center mu avayo na addressing issues ezo. Kati wano wali okuleno kombeso wane. Buli Museveni yayimira n'agamba eyo group ya Kyagulanyi nja kugimarawo. Yagamba group ya Kyagulanyi nja kugimarawo mwaka uya. Navayo n'agamba I have my people in Nup. I have my people in Nup. I have my boys in Nup. Ba boys bebe bani mwabategeera wano wali okuleno kombeso wani temwabategeera. Era babega kabadde afuna intelligence katakyagifuna. Nalumba ekitebe ngayagala intelligence n'emubula. Akwata ba comrade ngayagala intelligence mubuze. Kati muka video kengendo bazanyira kaseka dakiike mu ne second saa 3 bwenka kuzanyira njagala okwata obwongo bwo obuzeeyo during the time obuzeeyo nga kale kyezikayihura akyali inspector general police nkiddamu njagala kusaawe n'okwata obwongo bwo obuzze mabega mu bifaananyi nga kale kyezikayihura akyali inspector general of police okuwamba okutulugunya abakyala abalenzi battanga n'ebijambi ebyali mu ggwanga. Museveni yavangayo n'akola statement ku bijambi ebyo era abantu bameka baleeta mu kooti olw'ebijambi ebyo bameka. Njagala mpe wano manyinze bwe banga nkola ebintu bino nsooka n'enkuwa obujulizi n'enkuwa ebyokulabirako n'enkuzaayo okuwa ekyokulabirako. Nkugambye Kayihura ng'akyali inspector general of police balepinga nga abakazi nabateeka ebitimu imbuko ebijambiya yabitemaatema abantu teri bakwata lwa bijambiya wabula Kyagulanyi oluze ebijambiya nabiteeka e Masaka ne batemaatema abantu. Museveni abadde mo interested mu bijambiya by'e Masaka than ebijambiya bya kale kyezikayihura mu ligimu y'abantu abamu bayazanyanga nabo jangu okwekule. Do you copy that? Museveni is more interested in bijambiya Masaka in Robert Kyagulanyi Centamo's regime than in other oppositionist regime or other oppositionist time. Mufuna bulungi kati montegedde. Lwaki abyagala kati ngera interested yobyogerako. Kandi kuvire kontono. Iso semwai police bwe bakunganya obujulizi bwabwe ne fake information gibalina bagi broadcastinga. Semwai iso bwe bakunganya obujulizi bwabwe nawe balina ku intelligence ya security babiteeka ku mitimbagano ne babifulumya. Yensonga lwaki pick and play Felix Kulimbaji n'abalala bajjanga boogera ne baparedinga n'abantu ab'ekisiru. Right now kati bw'olaba Museveni yazze n'atandika okwogera ku kintu ng'akyogera ne confidence nga kiri ku Robert Kyagulanyi Center ku ye ng'omuntu n'ekibiina kya National Platform ng'alifalinga ku bijambiya by'e Masaka. Intelligence aba agijja mu opposition abaali mu National Platform be bamuwa intelligence eyo. Kyovula nti ayogera confidently bana bali mu system bamuwa information he doesn't care baga mugende bi broadcasting wabula eva mu opposition eye yali yakuliyetinga ye kenyini yavayo publicly n'abyogera awakana teka o message nti nimba ndio kankuzanyira information yene oli okotie. Tuchaine dakika and a video very special nyo mutegedde bulungi nyo. Museveni information ejafuna okuva mba agent bali mu opposition agiteekako nyesira era abyogera ye kennyini ng'atudde tasindika kulayije tasindika enanga tasindika ani asije kennyini ajeyogerera ng'akakasa kubanga aba agijje muki
abagije mbantu bebe yesiga kati ulira akatambi kano. Why Museveni is more interested in Masaka Bijambia? Remember, let's say Girinya. He died, but he didn't confess, or he didn't tell the public what transpired his arrest and what led to his death. Right now, Museveni himself is trying to confirm exactly what he was planning against National Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. What Museveni are more interested in Bijambia ye Masaka kubanga abamuwa information bebo mubategedde Dealers Association ulira buli Museveni lwavayo n'akola public statement nga eva mu opposition ye yezimbira agitwala more important than any other intelligence information eva mu same mu iso mu police ene kubanga yaba yabatu bamuwa intelligence kubanga amanyi babeera mbali bayagala okukwata n'okutuusaako obulabe. Kitegeeza Dealers Association okuli Mpuuga, Abedi Bwanika, Juliet Kakande, Joyce Bagale Manga, Mbwate Pamo Wentebe n'abala be bamugatheringira information bagimuwa naye nga information infu according to what we know. Yensonga lwaki Demapuga yagamba nsaasidde ba foot soldier temumanyi kijja. Waliwo ajjukira information, ajjukira message Mpuga gye yagamba nsaasidde ba foot soldier temumanyi kibadiringa na kimata temumanyi kijja. Njagala nga sinayogera information, njagala omuntu owandika nti yawulira Mpuga agaga nti ba foot soldier basaasidde temumanyi kibazannya nakyo teyakyogera. Teyakyogera nti asaasidde ba foot soldier tebamanyi kibazannya nakyo ekijja teyakyogera. Yes, yakyogera. Kati kankuzanyire ka video kano owulire gwe kenyini kozesa obwongo bwo owulire. Now, the moment we are more vigilant, because you remember they were killing you by these opposition people. After the election 2021, they wanted to intimidate the country by killing elderly people in Masaka. Did you hear that killing? Where they were killing people with a nyondo? You heard about it in Masaka? We lost about 28 elderly people there. They come without noise, without a gun, they kill somebody with a nyondo. And they thought they were safe because they were not using a gun, because a gun makes noise. So when you kill somebody with a nyondo, people don't hear. But what they forgot was that they were not flying. They were not coming in helicopters. They were walking. And we were able to get all of them, including the members of parliament. Remember this boy who died second, the one who Kawembe had been arrested with another one because they were found to be talking to the ones the killers. The killers are still there. We got all of them. Kati tugenda katuna mu forensics agambye nti mujjukire ebyali e Masaka nga batta abakadde after 2021 elections. They were using inyondo butayimbwa neerabire Jambia kuba kesi bagita bijambia najerabira nagamba they thought they can balowooza basobola okudduka oba basobola okubukanga ebinyonyi ne bonna twabafuna mbu bonna baabafuna. Mu musango gwa Ssegirinya ne Alani Ssewanya nakwaliko abantu bameka. Tugende mpo nabaga eno video bongo butunogireke ku file ya Ssewanya ne Ssegirinya kwaliko abantu aba kwaliko abantu babiri
Seggirinya ne Sewanya tekwaliko balala naye yakugambye nti they caught all of them bali basobola okudduka ompulira bulungi nnyo ate bw'amaze n'agamba bala bakyaliyo Seggirinya amala okufa last week but one baddamu ne bali reactivating file yes Seggirinya ne Sewanya ne bateekako abasajja abalala baali bana mbuno beenyigira mu kutema abantu tokiranga bana basajja tebakyakozesa bwongo bwabwe at first wakwata Seggirinya ne Sewanya ne bajja mu court nga tekuli bantu balala bonna Museveni at first Seggirinya and Sewanya there were only 2 people who were arrested in the connection of Bijambia in Masaka. But after the death of Seggirinya, now you are coming out to say that there are some of those who are still at large. But 1 week and a half back, the file which you are talking about right now was reactivated by the government prosecutor, and you included more 4 people after the death of Seggirinya. Why? Because you want to use this file to prolong this file to arrest more people, mostly people who are affiliated or who are National Unity Platform leaning, because you have nothing else. Tolina kirala file yaliko abantu ababiri Seggirinya ne nani ne Sewanya. Seggirinya bwafa noyongerako abantu abalabana n'ogamba Seggirinya ngolo Sewanya avudde atandise okuteeka atandise okuexposinga mpuuga yamuzaako njagala oddemu owuliza akatambi kano bulungi njagadde okuwa ekifaananyi kino ddoka okitegere kawulire bulungi nnyo. The moment we are more vigilant, because you remember there was killing by these opposition people. After the election 2021, they wanted to intimidate the country by killing elderly people in Masaka. Did you hear that killing where they were killing people with a nyondo? You heard about it in Masaka. We lost about 28 elderly people there. They come without noise, without a gun, they kill somebody with a nyondo. And they thought they were safe because they were not using a gun, because the gun makes noise. So when you kill somebody with a nyondo, people don't hear. But what they forgot was that they were not flying. They were not coming in helicopters. They were walking. And we were able to get all of them, including the members of parliament. Remember this boy who died, Seggirinya, the one who Kawembe, had been arrested with another one because they were found to be talking to the ones the killers. The killers are still there. We got all of them. Mukiwulidde bulungi. Kati abaagala okutegera kyembagamba ku BBS telefina mbega wa Museveni ali ku media atakubulya mulimu gwako nanenga wa iso bino byayogedde gwe bayita Lwomushana bino byayogedde bulya bulungi nnyo gatta ebintu by'abasajja mivule ogatte ebintu bya Andrew Mwenda ogatte bya Museveni kati ogenda gattako ebintu byani ebintu bya Lwomushana kati bwofuna message eyo yonna then ojja kutegera bano kiki babale kye bagenda okuzzaako. These gangs zemutalaba wano forget about the muyita foot soldiers zambala uniform zebagenda okudeployinga later but wano gangs kati zitemula abantu even in Kampala during broad daylight zitemula abantu. Some streets now are no-go zone areas because of those gangs. Ziyingiddemu amajambiya, ziyingiddemu ki. Ate zaabwe zaabaki bakyagulani.
okiwulidde mukulu information jempo olwaliro lw'essaala nandibadde nkola program muli Mbulanga Emmengo kyenkola wano ngezaako ku exposinga Museveni n'ekijja ngezaako ku exposinga Museveni n'ekya planninga ompulya bulungi nnyo kubanga bino byenkola e Kampala tosobola byogererayo nze ali mu diaspora nze ngenda byogera to expose Museveni nkugatira video munage boba toyina buwongo video lero gireke ojja gisanga oluvannyuma wano kulova tojja gitegera gireke kyenkola nkugebe mu Uganda tosobola kikolera era tosobola byogerayo kuba ina information eri crucial nnyo kati wuliro kankadde munka kuzanyire kano ogatte video zonna wulira these gangs zemutalaba wano forget about zemuyita foot soldiers zambala uniform zebagenda okudeployinga later but wano gangs kati zitemula abantu here in Kampala during broad daylight zitemula abantu some streets now are no-go zone areas because of those gangs ziyingiddemu amajambiya ziyingiddemu ki ate zaabwe zaabaki Bakyagulanye bwenva koyo kankuzanyira ndu mwenda. They took people to Kenya. I could go into the details of the lady called Gladys and a certain man called Owino or something, who the radicals in Kenya who were helping them acquire military skills to confront security services. Towards the election of 2021 and after that elections, they had people trained to set off cocktail bombs, to attack petrol stations, to attack different places in order to create instability. You see? So now, you see, you can shake your hand. The moment you don't listen to the other party and where he's coming from, then it becomes difficult for you to bridge the gap. If the two of you are able to talk, you may not change many things fundamentally, but it's always important to understand the perspective from which the other person is coming. So, please understand that Museveni is not necessarily looking at Kyagulanyi and there's a man called Zake, whom he works with, and all these other politicians. I don't want to go into all the names of the activities I've been doing. There's a lot of details about plans and even physical attacks in Kalerwe, in Nansana. There are petrol stations that were attacked and bombed by them. And I'm disinclined to believe that the intelligence organizations are lying. So you remember that the NUP was being organized as a paramilitary organization. You could see the uniforms they were trying, the drills they were trying to do. So it would be wrong for us to assume that the people who run the state are evil people who are only committed to the destruction of the country. So when you hear the so-called Andrew Mwenda, the M23 spokesperson, the First Family spokesperson, the NLM propagandist on social media, including on international media and on some international media houses, coming out using the same statement which have been used by other state agents against NUP and Robert Kyagulanyi Center, then you get to know what they are planning ahead of us. But as usual, we came out to expose. So the reason as to why right now the government is against the European Union delegates, it's because they exposed Museveni's plan of arresting Robert Kyagulanyi Center and ban National Platform using the well-concocted blackmail propaganda information linking NUP and Robert Kyagulanyi Center to label activities in Mukono, Kampala, Wakiso, and the other countries. So when you come out, when you keep quiet and you don't talk about these things or expose these people, the public, they will get to use that whatever these people, they telling the world that it's truth. This is not truth. This is propaganda and blackmail. Remember, those who have been following political history in Uganda, Museveni blackmail late Obote. Museveni blackmail Tito Okello-Lutwa. Museveni blackmail late Idi Amin Dada. To the extent that no one came out to defend himself about the blackmail or propaganda against those previous leaders. But right now, via using social media, we can come out and expose and defend our party and our president because we can, because we have access on information.
Museveni, what he lacks now is to get to know that we are in .com era, whereby we can intervene and expose and we tell the world that these are lies, concocted information. Because this was the Museveni's weapon since 70s, 80s, and 90s. Museveni has been using these tactics all along because he's a rebel. Rebels, they use rebel tactics to get what they want. Right now, Museveni is using the same old tactics of flaming his opponents that they are rebels. They are fighting against his regime. Forgetting that he's the one who created Kony. He's the one who created Allied Democratic Forces. He's the one who created Alice Lakwena. He's the one who created whatever is taking place in Kampala, Mukono, Wakiso, via using Christopher Damule in ghettos. So the same person is organizing demonstrations to show that the public, that the opposition is demonstrating against his will. So for us, we know what Museveni plans. For us, we know what Museveni is going to do next. Because he's in fear. He doesn't want to go in the coming election with Robert Kyagulanyi Ssentamu on the same ballot paper. The only option he remains with in his powers is to use the UPDF amendment bill and to use blackmail or linking Robert Kyagulanyi Ssentamu and National Platform that they are participating in labor activities. Remember, previously, the US and the UK and Canada and other European countries, they used to fund Museveni fighting terrorism or fighting terrorists across the globe. Right now, they stopped funding him because they received intelligence that Museveni himself is the one creating those terrorist groups in the Great Lake region. So they stopped funding him. So he's continuing using the same ways, the same tactics of fooling people that people they don't know. His ways or his planning against his opponents. We know. So Museveni, don't fool people. If you're strong enough and you think that you have support from Ugandans, please organize the free and fair elections. We shall show you what exactly power means. So that tendency of blackmail propaganda doesn't work. Amin didn't get a chance of defending himself as well Obote and Rutwa. But for us at this particular moment, we can defend our president, we can defend our party, and we can defend our country. Because we have access to information. So, mutegedde bulungi nnyo. Obaka bonna mutegedde bulungi nnyo obwo. Era saagala balwisaawo ku nsonga eyo. Kati waliwo kye njagala obbagamba. Njagala mumpulirize bulungi nnyo. Oli waddembo kitwala, oli waddembo kirekawo okiwuliridde. Jerusalemu sale buno obubaka bubwo. Jerusalemu sale buno obubaka bubwo. Ne bannayuganda mwenna. Bw'omanyi nti olya sausages, bw'omanyi nti okyala ennyama mu Kampala, weegendereze nnyo ennyama gy'olya. Nyinza okakutema nti kati ennaku zino muyinza oba mulya ku bantu. Tojja kikkiriza naye ojja kumala kiwulirako ewantu. Gwalya sausage mu Uganda, weegendereze nnyo sausage z'olya, oyinza okuba olya ku bantu. Naawe alya ennyama, oyinza okuba olya ku bantu. Knowingly or unknowingly, according to label sources zenina. Information jengendo okuta oli waddembo gireka wano bogirowoozaako. Teka katako giteeka mu 20 ogende nayo. Wabula girowoozeeko bulowooza. Bw'eneevaayo ojjaga nti omusajja ayogera. 1. Bwe mwayabya lwabwogo nti musezi atunda ebiwowoolo ensigo z'abantu mu malwaliro Mukomage, Mulago, Kawempe ne Kiruddu. Tebakyakola emize gyabwe gyakujja mu bantu biwowoolo. Kati balina amasomero agasomesa obusomesa. Olina amasomero agasomesa abasawo. Gye bakolera ebintu byabwe eyo. Waliwo agali ku luguudo lw'Eruweero, agali ku n'amalala mangi gye bakolera emirimu gyabwe, operation zaabwe, ne private clinics gye bakolera ebintu ebyo. Ebya body organ harvesting. Naye wulira kino. Mwenna abali mu mambuka ga Uganda
General Salim Sale aine komerali lili balita Acholi P Kona Clark. Acholi P Kona Clark. Oba kona wa Acholi P Kona Clark. Eyo barracks eri mambuka ga Uganda. Barracks eyo kusinzira ku reliable sources. Bateka ye ekyuma kino nga buli muntu gobakwata oba muje mu kintu ky'eggwanga bakuteeka mu kyuma ekyo ne kikufuula ennyama y'obuwunga oba ne kikufuula mixed meat. Abantu bamala banyiganga ennyama y'obuwunga ne bagipakira ne bagiguza abalunda ebyennyanja abalunda goonya n'abali ennyama. Kino kiri Kona Clark mu Acholi P military barracks Salim Sale gy'atwala. Nchakola due diligence okusinzira ku information gye nafunye nenga kigenda maaso. Eri abantu bangi nnyo abakwatibwa mu bitundu bire by'eggwanga tebaddanga mu kulabika kunga ne makomera tebaliyo. Where are they? Mujjukiranga bakatandika okukwata bana baffe mu struggle ng'etandika. Mwawuleko story ya Goonya zibaali bawa abaana baffe ku Lake Victoria. Saako n'ekigo ku prison waliwo ebidiba byewali Goonya gye bawa abaana baffe. So kati eno story liwadde mbojjuulira oba okugireka koyinza ogante omusajja bayogera abamulalo kubanga evo butubagali bintu muga abyogera si bituufu bwe mala okuvayo nga musirika kati mukitegedde bulungi nnyo mbagambye ekintu ekyo. So Salim Sale akimanyi bulungi nnyo ekikolebwa mu Kona Acholi P Kona Clark barracks y'amagye eyo. Era information bwebanga efulumya olwaleero oyinza okulya nga omuggo gunyooka mu barracks eyo n'okuba kati ng'essimu zitandise okukubibwa nti eno information yafulumya etya. Nchiddamu kuno Salim Sale kwali muhozi kwali Museveni kwali information kadi bagenda tandika omuggo gunyooka mu barracks eyo information yafulumya etya bagitegedde batya kye kigenda maaso. So mutegedde bulungi nnyo kati awo tuvuddewo. Kati akatambi kano kengenda okusembyayo naye nza nnyina akala ngenda kusembya butambi bubiri. Wabula gwe muna Uganda yenna munange ekusaasidde naddala bali mu diaspora. Few moments later mugenda zenyigiramu nnyo nga mukaaba kubanga temumanyi nkola ya Museveni. Mbalabye nga muli mu America muli mu kuseka muli mu kunyumirwa. Few moments later tugenda ziraba nga mutandise obutago bwegasse ebibumba bikubye essama nga mumaze okunywa obutwa kuba temanyi Museveni operating nga nze mbatunuulidde era mbalaba mukole buli kimwagala. That is okay. Naye Museveni mu katambi kano kembazannyira kano ulira talking Fenga Baganda. You know he's an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by word. All right. Akatambi ako bw'okawulira mu kusaba okwabadde kollo Museveni yakonfaminze nti abadde atulugunya Abaganda era mbw asaba musonyiwe mu kusaba okwabadde kololo. Akatambi kano kaddakiika 4 ne seconds 54 njagala oteeke essira nga basaba abantu babasonyiwe naddala Abaganda bakusonyiwa ku ki nga tewakola bikolobero. Njagala okwazisa omutwe gwo. Wulira. Our God, our Father, we stand here to appreciate you so much for the unusual opportunity you have given us to lead this country for almost 40 years without interruption. I appreciate you for your protection, sustaining us with good health, physical and mental strength. We also appreciate you so much for our family, our children, their spouses, and our grandchildren. We appreciate you for the wonderful teams of people we have worked with throughout these years on national levels and local levels. Your wisdom and leadership skills at every stage to work with all kinds of people and with your undeniable support and blessing.
We succeeded to win every battle, and we think that we have laid the foundation for the long-term transformation of the country. Acknowledgement, responsibility, and repentance. But we acknowledge that we are human and have missed you and made mistakes in one way or other. Forgive us, our Lord. Also there has been marked laxity, negligence, and lack of diligence on the part of the team of leaders we entrusted with responsibility and resources to develop this region and the whole country. Corruption has also continued to hinder progress in many ways. Therefore, many of our grassroots supporters have become disgruntled and angry and often have an erroneous perception that our government neglected them or failed them or forgot them. As the top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. Olidde bulungi nnyo kyekinyusi kye mbadde njagala owulire. Abaganda abeetondera ku kinga yagamba agenda bakulashinga. Bali musimanyi bali mukuzi. Temanyi Museveni bwa operatinga. Akonfessinze nti abeetondera. Weetonda ku kikyota nakola. Kubanga ekibagoba tebakimanyi kenjagadde kokka mu kusaba kwabwe ko babaddemu ekkololo. Bakimanyi nti basse batulugunya ate basobola kivaamu ekyo bakikoze mu misana ng'ensi ewulira. Njagala owulira akatundu ako kokka ke njagala owulira bisigala binasala kumanya. Njagala owulira akatundu ako kokka wulira. As the top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. Sijja kamalayo. But they seek for forgiveness from the people of Uganda, Wabaganda, and the other areas of the country. Babataase kuchi era abasonyiwe kuchi. Kati mukadakiika kano mudakiika seconds mudakiika emu. Njagala tutunule Janet ng'ayita ku basumba babuuzaako naye main focus yo giteeke ku mipiira wansi. Main focus giteeke ku mipiira wansi tomutunuulira waggulu. Njagala tutunule ku mipiira gye wansi. Focus ku tires wansi. Olyoka omanya abatta ngeri ki gye bayitamu bulamu ki bwe bayitamu. Esigadde dakiika bbiri wabula focus yo njagala giteeke ku mipiira gye wansi. Mipiira gy'emmotoka ye oba giteeke ku magulu ge wansi. Mwagala nnyo buli ekintu amangu. Teeka focus ku magulu ge wansi. Focus. Pay attention to details ku mipiira gya Janet wansi. The top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. For restoration and favor. Lord, restore the favor that we had with them in the beginning. Bring healing to their hearts. Soften the hardened hearts. Those are seated tires mulabye. Njagadde muteeke focus ku seated tire wa Janet. Seated tires mulabye mpiira gya Michelin tires gya Janet mugirabye. Biba tutawaanya. Kati olwokuba balina ka arrogance tebagala confessing publicly nti batulugunya bawa batta abaganda. Kati ekintu ekyo ekya confession balina kikola mu public ng'enseera wabula baakiyisiza biwandiiko bewandiikidde nga basoma. Ndoza empiira gya Michelin mugirabye egya Janet gyensi bo basula bubi ate ffe batulugunya tukyaliwo ate tujja kubeerawo mpaka kuwulira bubi. N'olwensonga
Sister Rose Michael kutumite konjo. So those I'm paying attention to Michelin tires. Can't cover the Michelin tires. The top leaders of the movement, we humbly take full responsibility of all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. For restoration and favor. Lord, restore the favor that we had with them in the beginning. Bring healing to their hearts. Mukuru Eunice Lwasa Msiza Muganda we bali kwagala nsi na kusigala mu struggle. Salamu alaikum consultant Allah acha kukumbi. So City Tires ya Mama Njovu Enterprise mujirabye bana yakatambika wedde tusinkane kuona kuona batusaze okusinkana katonda nga asimye mweraba nze video njimaze mukawa bankumire